Tweyongeddewo n'essuula yaffe ey'okusatu egamba nti tewali mulimu gutatuuyanya, naye bawansolo amakungula gano gaabakamula entuuyo, wabula ate baagobolola kubanga amakungula gaali malungi nnyo. Weewaawo oluusi omulimu gwabwe, omulimu gwabanga muzibu nnyo, anti ng'ebyuma bye bakozesa byali bya bantu ebyetaaga emikono n'engalo, ate nga bawansolo bakunku. Naye bawambizi baali bakalabakalaba nnyo, era buli kintu kyonna ekizibu bakiyiiyizanga amagezi. Bo nno bawandogoyi nga bamanyi buli kawonvu n'akagga ku buli kintu ekikwata ku nnimiro eyo, mpozzi n'okusinga mukama waabwe Jones ne basajja be. Olw'amagezi gaabwe amangi, bawambizi beeragirawo ng'era be banaaba abakulembeze b'amaka gano. Okiwulira ekyo? Jjukira, bawansolo bonna benkanankana, naye bawambizi bo beeragirawo nti be banaaba abakulembeze. Bawandogoyi babanga balima ng'eno bawambizi babaduumira nga bannampala. Era omulimu guno ogw'amakungula tegwali gwa kubalaata. Tewali nsolo yalutumirwa mwana gwate. Munnange, olaba ne bawankoko ne bawambaata nabo baabojjanga obuti n'ensigo ne babaatira nga babutwala mu sitoowa, era okugenda okukakkana ng'omulimu bagukubye oluku mu mutwe mu kaseera mpawe kaaga. Ate mwana wange nno nga ge makungula agaali gakyasingidde ddala okuba amanene mu byafaayo by'amaka gano bukyalubanga lwa mmindi, kubanga buli mpeke ya mmere ensolo zaali zigikuŋŋaanyiza, ate nga tewali wa nsolo eyabba ku mmere ku luno. Tewali yabba, tewali yabba. Ate nno essanyu nga abawansolo libayisa kuli gwate okulya ku ntuuyo zaabwe nga tewali abakuba ku mukono bw'ati. Banaye, tekinyumanga kulya ku ntuuyo zo n'okungula akantu ko, wekugamba nti akantu ko kano koolaba kano kewakungula n'ogira kano kati kako kalye, kakuddire kalye. Banaye, ebinyuma ebyo nga kyokungudde, munnange, okirabako n'okiryako. Kinyuma. Era bawansolo baasanyuka nnyo nnyo nnyo. Kaakati bagamba nti kasookanga omuntu kagwa ensonyi bamunaabira mu maaso. Bawansolo baali tebeetaayanga beegazaanya. Bansolo baali beetaayanga beegazaanya, era nga balya ne batinduguka. Ate ekyekitalo, wadde nga baali bakola nnyo bwe batyo, baafunanga ebiseera, mwanange, eby'okutiguka. Weewaawo oluusi baasanganga obuzibu mu kukola emirimu ng'omuntu bwe yali gikoze, gamba ng'okuwewa ensigo zaabwe, naye era bakagezi munyu bawambizi ne bokisa, nga babayita bamutalemwa. Bokisa nga yeegombesa buli omu. Okusooka yali mukozi nnyo ne mu biseera bya Jones, naye ate ku luno yava mu kukola ne yeefuumuula bwefuumuza nti nga kyakolerera akirabako. Enkoko yagikwatanga mumwa n'agenda mu nnimiro kawungeezi nga yalamula. Ate bwe yasanganga ekizibu ekiringa olusozi, nga ye awoza kimu: "Nja kukola nfufunyale." Era eyo yali agifuulidde ddala ŋŋombo ye. Buli wansolo yakolanga emirimu egimugyamu. Olaba, mwanange, bawankoko ne bawambaata bokka baakuŋŋaanya ebisolo 5 biramba eby'emmere. Nga bwe twagambye, nga tewali abba, tewali yeekubagiza, tewali atondowala, tewali ayomba, mpozzi mmoli ne wakkapa be baali engajaba. Saagala ngajaba, saagala muntu ngajaba. Ate munange, waliyo ekika ky'abantu nga tasobola kukolera wamu, nga tasobola kukolera wamu, nga boga nti tukolere wamu oba tulime mu nnimiro wamu, nga ye anyumirwa nnyo ng'alima kantu ke ye yekka. Kati ndowooza be baabanga bano, naye bano baalinga jaba bugajaba, kubanga ye mmuli nga yeebaka mboleera, ate nga ne wakkapa tata kwebuzaabuza kasita wabangawo omulimu. okumulabako nga mpozzi basosootodde ekyemisana oba kyaggulo, naye nga teyeewolereza bitooke bye bigwa. Ye Benya teyakyukirako ddala, ng'atwala luwalo okukola, era nga bwe yali mu mirembe gya Jones. Bino byonna ebyali biguddewo byalinga ebitamukwatako. Waliwo abantu nga tomunyumiza kumwenunula, oba weebiri oba tebiriiwo, ye ng'alinga nkoko nzungu alinze lwalifa, oba weebiri oba enkyukakyuka zijja oba tezijja. Banne bwe baamubuuzanga nga bwe bamubuuzanga oba okwefuga kw'abawansolo kwali tekumusannyusizza, ko ye nti kannende kasita sigenda kufa nkya. Ate nga banaamuddamu ki? Naye omuwala ono yali mutuufu oba? Kukyamuukirira okwo nakwo olumu si kulungi oba oliawo. Ku lunaku lwa Ssabbiiti bawansolo nalwo nabo lwe beebakangako ne beebikka n'emitwe. Bwe baazuukukanga ne balya ekyenkya, baali bateereddewo n'omukolo omulala ogw'okuwanikanga bendera yaabwe ku mulongooti, era bawambizi be baagiyiiya. Baakozesa ekitambaala ekyali ekya Jones eky'oku mmeeza. Bendera eno yali ya kiragala. Yali ya kiragala. Yaliko n'enkumbi. Bendera yali ya kiragala. Kannange nga kinsanyusizza okuba eya kiragala ng'eraga obutonzi. Munnange bendera yali ya kiragala okulaga obugimu bw'ekibanja kyabwe, ate ng'eriko ekigere ky'ensolo n'ejjembe. Mbunno ebyo nga bitegeeza obwakabaka bw'abawansolo obwali bugenda okubaawo nga bamaze okuwangula omwana w'omuntu okuva mu buli kanyomero ku kansi. Bwe bamalanga okuwanika bendera yaabwe, bawansolo bonna ne bagenda mu kifo kye baali bakazizzaako ekya Kitawuluzi, eyo nno gye baateesezanga buli kintu kyonna n'okwewa emirimu. Leero kaŋŋambe nti bawambizi gye baabateesererezanga tebafuuse bannakyemalira, gye baabateeserezanga n'okugabanyiza bawansolo abalala emirimu. Napoleon ne Sinoboolo be baalinga abasaale mu nteeseganya zino, wabula bombi nga tebakkiriziganya. Napoleon bwe yateesanga ku ludda luno ng'omanya bumanya nti Sinoboolo n'abeera ku luli. Enkuŋŋaana zino zaakomekerezebwanga n'oluyimba lw'abawansolo olw'eggulo lwa Ssabbiiti, buli wansolo ng'abeera mu ggandaalo nga bw'ayagala, oluusi nga batambulatambulako ku ssaawa nga 10 ez'akawungeezi. Ebyo nno byabangawo jjo, si leero. Lunaku lwa Ssabbiiti lwabanga lwa jjo, leero Sande lusooka mu wiiki. Bombizi batambulatambulangako ne badda muno ne badda muli, ng'era bw'omanyi ka evening walk ng'abantu era abaakolamu, ng'enjogera y'ennaku zino bwegamba. Bawambizi baali beekoleddewo ka ofiisi. Obalaba, obiraba bwe bitandise, nga bawambizi beekoleddewo ka ofiisi ng'omwo mwe basomera ku bitabo byonna, agamba ng'okubajja, okuweesa n'ebitabo ebya buli ngeri bye baalinga bazudde mu nju ya Jones. Ate ye Sinoboolo ebiseera bye ebimu ng'abimalira ku kutegeka bukiiko. Bannange, bannange, tunaamalako n'abantu bano. Yali ategeseewo obukiiko obwa obw'amagye obw'amaki obw'amagi obw'amagye, obw'ente n'obw'okuzza obuggya empisa. Akakiiko k'okuzza obuggya empisa kaali kasinga kukwata ku mmese mpozzi ne kkapa. Waliwo n'akakiiko ak'okwekuuma era n'obulala bungi. Wabula ekibi, obumu ku bukiiko buno bwalemererwa, gamba ng'akakiiko akaali kateekeddwawo okugunjula ensolo z'omu nsiko nazo zeeyisenga ez'omu nju. Ako kaalemerera ddala omulimu gwako. Kali bunafu wa kkapa ye yayingira mu kakiiko k'okwezza obuggya. Akaalimu bawammese era yasooka ne yeetemaggula ng'omunafu alimu awagonda. Oluusi yalabibwanga ng'agezaako okusikiriza bawammese nga bw'abagamba nti kati nga bawansolo bonna bwe bali bannyina omu, baganda bange bawammese, mukyayinza okujja ne munkwata ne ku buswiriri buno awatali mutawaana gwonna. Aa, kati musobola okujja ne munkwatakwatako wano. Agambye nga bwe twafuuka banda ya Nakalama. Wabula bo bawammese era bamwesulubabbanga, beesulubabbanga Wakkape yabayitanga mbu bamukwateko mu buswiriri, nga bawammese bamwesulubabba. Akakiiko akasinga okukola obulungi keko akasinga okukola obulungi keko okusoma n'okuwandiika. Bawansolo bangi batandika okusoma era bawambizi be baali abasaale. Mpulira nno obusungu, bawambizi, embizzi. Mwana wange ne bweyagala nti embizzi nga terabika kuba na magezi, naye bawambizi be baali abasaale. Akataayi tekaasala na kkubo nga bwino bamukaziza, bamukuba budinda ne bawambwa nabo tebalutumirwa mwana, okuggyako nti bo basinga kwagala kusoma mateeka gaabwe gali 7. Ye Miriyeri Wambuzi ng'asomera ddala n'okukira bawambwa mwanange, ng'era oluusi yasomera ne banne. Miriyeri Wambuzi. Wandogoyi Benya ng'asoma bulungi ng'embizzi endala zonna, naye nga tatera kusoma mbu nga talaba byamagezi by'asoma. Njagala abantu bwe batyo abasooka okwekenneenya ensonga nga tebakyamuukirira. Teyateranga kusoma, ebyokusoma yalinga abimanyi, naye nga tatera nga talaba nnyo byamagezi by'asoma. Kati ate ye Kilova ye yakoma ku waliifu, ennukuta zaamulema okugattulula. Mulimu munnanga abantu abatakwasa mangu. Mukazi wattu Bokisa ye yakoma ku njatuza nga yeeteekere, ne bwe yalowoozanga atya kyamuzibuwaliranga okujjukira oba bba yeesooka oba pa, oba pa yeesooka oba bba, ng'etajjukira. Oluusi yagendanga ne yeekemba n'ayiga ba pa va fa ma, naye yagendanga ate okuzimala ng'ate a e i o u azeerabidde. Oluvannyuma yajjukira olugero olw'Ekiganda olugamba nti abikkirira ebibiri tabojjerako, ye nti owaayi kankome ku a ku a e i o u zinammala. Kati ate ye Moli kye yakola kwe kuyiga ennukuta 4 ez'erinnya lye. Kulaga nti tamanyi na kuwandiika linnya lye. Moli yali mugezi nnyo. Bawansolo abasigaddewo bonna balemererwa ddala okuyiga ennukuta yonna mpozzi eya a. Ate kati kasita oyiga eya a, ate oba okyayagala ki? Kasita bayigayo eya a. Okumanya ng'ensolo ezimu zaali nsiru bulala, gamba ng'endiga. Endiga zitera okuba ensiru. Enkoko, embaata zaalemwa n'okukunsula amateeka gali 7. Era Sinoboolo yalaba biri bityo, amateeka ago 7 n'agajjamu etteeka ekkulu limu. Yakola ga Mukama waffe, yagafundiza mu tteeka limu erya Mukama waffe, kwagalananga. Okwagala, kwagala tekukola ki? Kwagala tekunyiiga, kwagala tekuzibiikiriza. Kati ye Sinoboolo kye yakola, ye yalifunza mu tteeka limu, naga nti aa, kale bwena bimuba bibalemye, mugambe nti etteeka ekkulu lye yajjamu nti magulu 4 ye munnaffe, magulu 2 mulabe. Ekyo wakiri kinaabala nakyo kinaabalema. Ate nno lino eryasooka ne likanga bawanyonyi bano ne batandika n'okwerwanako okutuusa Sinoboolo lwe yabagamba nti anammwe ate muleke, temutya, ffe ebiwaawaatiro byammwe tubibalira mu ssa ly'amagulu, kubanga bibayamba mu kuva mu kifo, so temubikozesa mu kukwata bintu ng'omuntu bw'akozesa emikono gye. Omanye enjawulo yaffe bawansolo, Ffe bawansolo ne bano enjawulo yaffe bawansolo ne bano bakalibutemu ne kalibutemu oyo muntu. Ye sitaani w'emikono gye egyo gy'alina egyo. Kokuba munnange, onange abantu babba, abantu bakozesa emikono okubba. Emikono egyo yekaluma nnyo era ali mu sitaani w'omuntu oyo. Emikono egyo gy'akozesa egyo. Okuva olwo munnange bawansolo bonna baakwata etteeka eryo era ne liwandiikibwa mu nnukuta ennene ddala waggulu w'amateeka gali 7 agaasooka. Ate bawandiga baava mu kukwata etteeka lino ne badda ne mukati ne beewogoma. Baaziranga kwekyusa nti nga babe bajjagala magulu 4 munnaffe, magulu 2 akajanja. Napoleon yagaana okwenyigira mu by'obukiiko. Omanyi okuteeka abakulu ababiri mu gundi emu tekisobokera ddala. Era nawulira Isirayiri mbusimanya ate omu asooka afuge ate omulala afugeyo emyaka 2, tebisobola kukwatagana nammwe. Mbu Napoleon yagaana okwenyigira mu by'obukiiko ono gundi Sinobolo bwe yateekawo. Ye yagamba nti nze nfiira ku kuyigiriza miti mito, era bawambwa 2 Yese ne munne baali baakamala okuzaala ebibwa byabwe 9. Ebyo nno ye Napoleon bye yagamba nti kwasibira olukoba bwe byava ku mabeere n'abiggyawo n'abitwala abiyigirize. Abiyigirize eki? Si buyeekera buno, abiyigirize n'okubikuza. Yabiwanika eyo waggulu etatuuka na nsowera, era byakula tebirabye ku nsolo yonna ndala yenna okuggyako Napoleon. Munnange mu kiseera kye kimu kyategeerekeka nti amata n'emmere endala nnyingi byali byakuliibwanga bawambizi bokka. Kyokka bawansolo abalala basooka ne batolotooma, naye nga ddala lwaki bawambizi bokka be balina okulya? Annange ebyobufuzi bawambizi bonna ne beegatta. Olaba mwana wange kasookanga lubanga lwa mmindi ku luno Sinobolo ne Napoleon bakkiriziganya. Kalimingo bya Squealer bawambizi gwe baatuma okugenda okunnyonnyola bawansolo bonna ensonga bawambizi kye bava bateekwa okulya obulungi, era Squealer omulimu yagukola bulungi. Wamberega ono yatandika nakubayita basseruganda nga bagamba nti basseruganda kandowooze nti temulowooza nti ffe bawambizi n'obwawambizi bwaffe tuli ba mululu nnyo. Nti oba tuwoomerwa nnyo amata oba amapeera. Nedda, nedda, nedda. Mu butuufu eyo y'emmere yaffe nga nammwe era bwe mumanyi. Eyo y'emmere yaffe gye tulina okulya. Naye naffe twewaliriza bwewaliriza okubirya, kubanga abakugu mu bya sayansi bagamba nti y'emmere esaanira obulamu bwaffe. Mbu era singa tetugirya tuyinza okufa, ate nga nammwe nga era bwe mulaba singa tufiira wano amaka gaffe gano ffenna ge tulwaniridde tuti gaba tegafudde tegafa ttogge. Nga era bwe mulaba ffe musingi gwammwe, we tutali nammwe temuyinza kubaawo. Amata gano n'emmere eyo tubirya ku lwammwe, kwegamba tuyamba mmwe, kubanga bwe tubirya tusobole okubeerawo nammwe mubeewo. Tuyamba mmwe musobole okubeera mu maka gano, kubanga ne tumala tuvaawo bwe tuti akatayi tekasala na kkubo nga kali butemu Jones akomawo wano. Bannange waliwo ku mmwe ayagala Jones akomewo? Munnange ye ate yali ani yali ayagala Jones okudda? Era bawansolo bonna bassa kimu nga nkuyege nti oba kunywa mata bawambizi munywe gonna ge mwagala byonna mulye munywe munywe. Abafuzi b'ensi eno mwerowoozaako mwekka.